Enseenene zireteddwa mu kibuga olwaleero zoogezza bannakampala obwama anti obungi bwe zibaddeko nga n'ow'emmindi asena. Abasuubuzi baazo babadde bazireeta okuva mu disitulikiti ez'enjawulo omuli Masaka, Mubende, Kiboga n'endala wadde nga ne mu Kampala mwennyini zaagudde. Olw'obungi bwazo abasuubuzi baziretedde ku birole waggulu n'abandi okupangisa emmotoka za buyonjo ne mwe baba baziretera. Era bano bawadde abasirikale ba traffic eky'okukola anti buli mmotoka y'enseenene gye babadde bakubako eriiso ng'etisse akabindo nga bagikuba ekipapula. Twogeddeko n'abasuubuzi ne batutegeeza nti obutafaananako nga bulijjo olwaleero ensawo y'enseenene babadde bagisuubula wakati w'omutwalo gumu n'ebiri ekitundu. Nakiguza emitwalo gyange gy'ebiri. Bannange nzobukyambeera sirabangako. Mmotoka ekitono nnyo tubala mmotoka nga 15, wano enseenene nnyingi. Bano nabo obwedda tibaziseerera nga kaveera akeeru bakatunda bitaano nga kajjudde. Bitaano bitaano! Buli abadde amala okwesubulirayo ebisawo binga biibyo ng'afuna boda boda okumutwala gy'atundira. Tutuseko nebulenga ku luguudo lw'emityana nga n'abaye enkoko bagikutemu okutega ebimotoka ebibadde bizireeta mu ttawuni ne beesuubulirayo ebisawo era nga babadde banoga nnusu. Bwe baasaddeko kirabe za bitaano! Abalala tubasanze bazikongola so nga n'abandi basooka kuzoozaako olwo ne bazifumba n'ebyoya byazo ne bazissa ku midaala. Peter Moes, NTV, Kusawemu.